Eggwanga liri mu kwetegekera okukuza olunaku lw’amazzi amayonjo kwasa n’obutonde bw’ensi ng’era omukolo omukulu gwa kukuzibwa ssabbiiti ejja ku kitebe ky’amazzi e Luzira mu Kampala olwaleero emikolo egisooka giyindidde ku Town Council y’Ekyengera mu Wakiso nga gyetabiddwako abakulembeze mu Town Council eno abakulu okuva mu kitongole ky’amazzi ekya National Water kwasa n’abaana b’amasomero. Abadde omugenyi omukulu Meya wa Kyengera Town Council Matthias Walukagga yennyamidde olw’abantu abagufudde omuze okusanyaawo obutonde bw’ensi nga bakozesa eryanyi ly’emmundu olw’obba abakulembeze ne baba nga tebakyalina buyinza. Ku lunaku lwennyini olwawotadde bazze mu Kyengera Town Council. Mwe kibawa omukisa okubabuuza n’ebibuuzo twabakola ki? Okubeera nga tuli ku kizibu kyaki? Eky’amazzi ng’ate awalala gakola ki? Onera akalaatidde bannakyengera okukwataganira wamu n’ekitongole ky’amazzi ki National Water okusobola okumalawo ebbula ly’amazzi liri mu kitundu kino. Era tetwagala mutulimbe bwe baba tulimba mutugambe tugenda balimba. Mutugambe tugenda kugonjoola ensonga yammwe mu budde bwe buti. Akola ku by'okumunyisa amazzi mu byalo mu National Water Paulo Kato agambye ebbula ly’amazzi n’okweyongera kw’ebbeeyi yaago lizze lwa muwendo gw’abantu ogweyongedde mu ggwanga kwasa n’abantu okwesenza mu ntobazi. Otunuulira amazzi gye tugajja emirundi mingi tugajja mu nnyanja mu migga emirundi mingi tulina okutukosa chemicals n'okuteekamu eddagala eritukuza amazzi ago ezigayamba obukyafu okuvaamu. Bano basazeewo nti ku mulundi guno essira baakuliteekako okusomesa abaana abato ku ngeri gye bayinza okukuumamu obutonde bw’ensi. Olw'ekyo njagala bakubira omulanga nti bannange ekigambo obutonde mukikwataganye tusobole okubeerawo n'amazzi amazzi gava mu butonde. Omwami wa Kabaka nga yamyuka Ssaabaga mu Nsangi Godfrey Ssemunya agamba nti ke kaseera abazadde okugunjula abaana ku nkuuma y'obutonde bw'ensi nti olw'ensi weeneetebenkera. Tulina payipu nnyingi naye nga teziriiko mazzi. Ate ng'olese ekyo ne gamala ebbanga ddene lwe gabagalabise amazzi ewaffe gamala ne wiiki 3. Amazzi tegajja bwe tubatuukira tugamba naye lwaki tegajja. Yanti pulesa ntono. Okuuma ebibira okuuma emiti kubanga bwe busanye bwe tusanyawo ebibira bwe tusanyawo entobazi. Kyekyeya ekyo ky'olaba. Omulamwa gw'omulundi guno gugamba nti amazzi n'obutonde ku lw'emirembe n'enkulaakulana ya Uganda y'ensibuko y'obulamu. Doreen Nakagiri ne Shafik Galiwango, BBS Telefina, Gambuuze. Mukolekeyo bannaffe olunaku lwaleero mugaziyo.